olunaku lwa leero Kamoga government ya Uganda emuguddeko emisango ebiri egy'obufere. Bannayuganda njagala musooke mulabe vidiyo eno nga Kamoga atoloka nga bw'akutte entebe ku kkooti abulira ebibaddeyo. Abamanye entebe ku kkooti ekkuba eryamututte mulaba gy'awaguliza wuuyo akutte kino ng'eno sayidi eno ku mulyango ogugenda ku State House awaguza. Njagala ngenda funa bwe mbazuumingire engatto ye engatto egudde olubege akamotoka avuga kawiishi kaasoka kadde. Agishiti yeno njibateereddewo waneeno ey'omusango gwa Kamoga ogw'okujingajinga emikono ne yeekobana ne baregistra era abafere ewa Kiso ku disitulikiti ne bafojali ne bafulumya ebyapa. Omusango gavumenti yemuvunaana. Munnayuganda abadde akyawakana nti mukyala Kayondo mama wa Suuna Ben teyafa puleesha ya Kamoga oluvannyuma lw'okulaba nti Kamoga agenda kutwala kalina ya mutabani we. Njagala olabe vidiyo eno mpaka weggwera. Nyongera okubajjukiza Kamoga ono musajja mubbi mufere w'amataka. Tubagambye bino tutaasa mwenze sina kyenfunamu singa nali njagala funa sente singa ninganga bomulaba bamukolera waliwo musiraamu agwo nalabe yamujjako interview simanyo bayani bonna bali mu bukanzu bafera bamujjako interview singa nkolera Kamoga kubanga nze sikola mawulire mbuga trending nga sikola bya sente kati bwe nkola bya sente bakasuku bakoleki nze nkola story ziyamba abantu. Kamoga yafuna transfer ya kyapa kimu okuva ku muzeyi Peter Babingamba ku ttaka ery'Ebukaya natandika okujingajinga emikono gya nannyini ttaka n'egy'abalooya n'achupula obwapa bungi nnyo. Bannayuganda omusango guguddwa Kamoga munene nnyo nga bwe mukiwulira. Omanyi bwe twogera obufere abamu mulowooza nti tuba tugamba omanyi waliwo kye bayita obtaining money by false pretense, obtaining anything from someone by false pretense, okwefuula kyotali n'obba ku muntu sente obwo obusango butonotono wabula okujingajinga emikono. Kino Kamoga kyakola. Mujjukire kyapa kya Suuna Ben tugenda kimusuuza nga police forensics reports zifulumye zimaze okukakasa nti Kamoga yajingajinga omukono gwa Suuna Ben. Ne bino byenjogerako omusango guneeno gavumenti tesobola kugula ku muntu misango nga terina bujulizi bumala. Gavumenti ya Uganda mbasaba munoonyereze ku Kamoga ateekwa okuba ayina akakwate ku bayeekera. Lino ettaka eryogerako erya Peter Babingamba lirina eka 600 yalikyusakyusa ebyapa byonna n'abicupula n'abitunda. Muga talina akedi mu Kampala, talina kizimbe ky'amaanyi mu Kampala, talina bizinesi y'amaanyi mu Kampala n'essaawa eno avuga akamotoka kakadde Wishkaso UBF. Sente ezo yatunda ebyapa ebyo ng'aziteekawo bw'abata sponsoringa bayeekera. Mumunoonyerezeeko mubuulire eggwanga. Naye kinsanyusizza nti olwaleero nebeereddewo entebe mu kkooti n'enkakasa gavumenti ya Uganda eggudde ku Kamoga emisango ebiri olwaleero. Kati nno omusiraamu ono gwe mulaba Kamoga wa Swigida essente zaafunye mu bufere obwo bwe butyo akozeemu akasomero. Kakati akasomero ako Bannayuganda baweerererayo abaana abasomesaayo abakola ku ssomero eryo. Bwe mufunanga ebizibu nga bipya nga Kamoga bibatuusizaako ebintu ebibi nga okuva we twatandika obbabulira nti omuntu temuddamu kukolagana naye mufere mwe temutugamba nga temutusaba obuyambi bwammwe. Bw'oba olinayo mwana ku ssomero, bw'oba oli muzadde ku ssomero eryo, bw'oba oli musomesa ku ssomero eryo, oba ogoya kawunga ku ssomero eryo, otegedde ssente za kibi ne gw'odiringa naye mufere ajja kufojalinga omukono nti yakusasula ssente okukolera emyaka 5 ng'ate takuwangako yadde n'ekikumi. Obeerawo ng'akukozesa otandika otukubira enduulo emunyambe ulabe omulanga gwo gukuba nnaku za mwezi ddi. Wooyogerera twali tetwabalabula dda Bannayuganda.